Twasuze kumufuna akazuukuka abange byendaba ku social media nammwe bye mulaba kikino kyendaba sibanga nafuuse dda international artist mu byokusa. Bobi Wine akyawuumya South Africa. Oh my god, bikyagenda mu maaso munnange ate okutredinga kakati nno mwalamuzi munnange ate omukunja atasera munnange ali mu kwewunyiikiriza munnange wano mu katambi ak'omukulu munnange ate Bobi Wine wali kyali mukola South Africa muganda wange era nga ngenza okukola vidiyo eno by the way ng'atuuse wali mu Cape Town era wali munnange ate South Africa mu kibuga ekyo abadde nga akituuseemu byengenda okubeera nga nkulagako mu maaso awo kakasa nti nno vidiyo ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba kakati nno kansooke nkutegeezeeko muwala mulenzi munnange nno era ng'ennaku nno zibadde ziwereddeko ddala nno munnange kubanga yagenda munnange wano emabegako just wano naye nga ennaku zibadde ziweredde ddala era nga ku lunaku munnange ate olw'okulala yabaddeko esayidi eno naye yalaze amaanyi awo ng'ali mu kutuuka muganda wange ekifo kyabaddemu abantu nga bayitirivu actually bakyorganizinze bulungi nnyo kubanga bamuteereddewo munnange ate red carpet yajjidde ku red carpet ng'akulembeddwako nga bw'olaba akatambi ako nkugambye wali mu ssanyu epitirivu n'alinnya wali kakati nno omukunja atasira munnange ali mu kwewunyiikiriza agamba bannange omukulu munnange ate Bobi Wine ng'ali mu kuwuumya munnange ate South Africa esayidi eyo naye nno bibadde byogeza abamu era obwama abantu abalala munnange ate okwetoolola naddala nga TikTok, Facebook buli wamu wonna munnange bikyagenda mu maaso okutredinga naye nno akatambi ako nga sinaba kakuwa actually kansooke nkakuwe ate mu maaso awo nkomewoko katono. Twasuze kumufuna akazuukuka abange byendaba ku social media nammwe bye mulaba kikino kyendaba sibanga nafuuse dda international artist mu byokusaaga nga simanyi kiki kino ekiri eno President Bobi Wine gye yalaze. bwe kityo nkugambye ali mu kuwuumya munnange ate South Africa. Jjukira nti nno Bobi Wine alina munnange ate emirimu emitongole gyali munnange ate okubeera ng'ali mu kukolako esayidi eno. Jjukira nti nno South Africa eno waliyoko bammemba aba NUP n'abakulembeze munnange ate okwetooloola esayidi eno era nga ku sayidi y'emu abadde nga yatuuse dda wali munnange mu Cape Town. Cape Town eno era nga nayo alinayo munnange olukuŋŋaana oba like press conference kanjite nga press conference munnange alinayo era byagenda okubeera nga ayogerakoko eri abantu eside eyo. Kakati nno nga bw'olengera ebifaananyi ebyo by the way bibadde bikutte akati wali okwetooloola munnange. Jjukira nti nno yagenda ne mwana mulenzi munnange ate omukulu n'alukoola nga boogeza ku kulaba ebifaananyi ebyo naye nga bw'atyo munnange ate Bobi Wine bw'ali munnange ate mu kubeera nga ali ku mirimu gye munnange ate emitongole egy'ekibiina kye ekya NUP eside eyo. Bwe nti bwe nkoze kakasa nti nno vidiyo ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnabajjukira nti nno kasita obeera nga osubscribinze ofuna notification so kati vidiyo yonna weebeera ng'eteereddwayo butereevu ogenda kubeera ng'ofuna notification gwe kasita obeera ng'osubscribinze ate kasita obeera ng'omaze gwe oli ku muzigo mwerere muganda wange vidiyo osobola ogimpeera like wali nekiba nga kitambwira ddala. Nzikiriza nkomewo ku maaso eyo n'ebirala katono nnyo bwe nti.